uli mvuzi wa Toyota Noah oba Toyota Voxy nina waka pia nga yeno Armrest bulijoje mumbuza egena mu Toyota Noah Toyota Voxy ataba mjibateka ne musienta kubera bikira mbulonji nyo nakola ku video nga ndaga Universal Armrest egena mu saloon kaze ndala zi Toyota Wish, Rakti, Rumion nga zino zibera boxy twinza kiita nga ngechi box oba buba buntu obubera wano wakati wa entebe ya driver ne ya co-driver obo obubera wakati wa entebe zo mu maaso mu motoka ne kati nga mumbuza nnyo ategenda mu Toyota Noah so njagadde ne lero nzijenji balage nga yo yeno ye ya Noah engeri Noah mito jejibe emiwanvuko yo ebera mpanvuko atokusinga kalika universal akagena muziri saloon kaze endala zengambye zinga wish ne practice nga eno nayo e connecting ku moto kango nga oji connecting wano ka cigarette lighter port ate nefuna amasanyalaze mu yone sobola okusupportinga USB eziliko na matala gaka munda mu storage box kati nga eno ebimu ku birungi byeyina nti eina compartment enene nnyo storage box ngo sobola okuteekamu ebintu ebyenjawulo ate ebiwererako ddala ate nga ne ku ngulu kuno osobola okuteekako ebintu waliwo wasobola okugenda boto waliwo osobola okuteeka ebisumuluzo akantu akasobola okulanga ashtray then kwegamba osobola okuteekako ebintu ebyenjawulo amasimu ziri mu bika bibiri waliwo emunga eina ne wireless charging kungulu kunonga kasitoteeka kama simu oba AirPods oba ekintu kyonna ekirina wireless charging biba bisobola okucharginga then eri endala yitaina naye nga yo storage bagiwa nene nnyo nga osobola okuteekamu ebintu munda kungulu ne wano maaso waliwo osobola okusuula ebintu so bobo obadde togimanyi nga togirabangako yene wano okugulawo Armrest eno osindika busindisi topu eno n'ogisindika emabega ne weggula n'oteekamu kyonna kyoyagala okuteekamu ate n'omala n'ogiggalawo nga zijirera nazo mu kkala nga bbiri waliwo grey oba ali close to black then ne wabaawo ne cream so kisinzira emmotoka y'omunda ya kalaki bweba emmotoka nga ya cream era ogula eya Armrest eya cream bwebe motoka ya grey oba black era ogula ene ya black ebe jajira bisa bulungi nnyo bobo yagalera okucharginga nga bwe nkugambye kuliko USB ports bbiri oba osobola okucharjingirako ate nako nga kuliko ne cigarette lighter port endala so just in case oyina ekintu kyonna accessory kangambe nga fani oba osobola ogiconnectinga ku Armrest kuno ate nekolera ddala bulungi so abadde tagimanyi yeno Armrest ya Noah egena mu Voxy ne Toyota Sienta ate gwe yagala okumanya ebisingawo na wawo osobola ogigula kebena mu description taddemo link ate webalinnyo okulaba ZDT Kamya ate tukwatagane mu video enaddako bless.